I want to thank you guys for being here. First of all, I want to thank my best friends, the ladies who are up here. I don't know why you're down there. I don't know. I'm tipsy. Thank you guys for being here. I want to thank Attitude Lounge. You guys, Attitude Lounge, it's a working bar daily from Monday to Sunday. It's open. I want to thank my friends Liam. Thank you for the work. Thank you Nui. Thank you for Team HL. But I also want to thank Mr. Please do not leave. We have alcohol. Also, you can buy alcohol. Do not leave. Buy alcohol. We have a message. So no. Thank you for supporting still Attitude Lounge, Twitter and all the time. Hellen Lukoma is always here all the time. Hellen Lukoma is Attitude Lounge. Kusale cake. Sijisura. We go. Okay. This is the best part of the day. Before we play this song, let's count together. Let's start from 3, 2, 1. DJ, let it go! Thank you for coming out. This is Attitude Lounge for you. We are open Monday to Sunday. We have the illegal Tuesdays. Every single Tuesday you can come through. We have DJ Asia to run the tools. And of course, like everybody knows, I'm the king. This is how we do it. Thank you. Hi, Lukoma. Hello. How are you? I'm good. Yeah? So happy birthday. Thank you. Omuntu asagala kusoka kubulewo kumanya Hellen Lukoma wezese myaka ime. Ana plus. Ana plus. Yes. Wazalibwa mwaka. Ana plus. Ulabika myaka. Ate tuba abatote mukikiriza, tuba abakulu temukikiriza. Mutuleke tubagambe ekituufu. Ana plus, 40 plus. 40 plus. Yes. Denongosa budakamba. Jeje emyaka obadde oyagala nkole ntya? Bwe sitakambala ani anaakambala? Amina. Kubanga kati abantu bageze ne bateekamu akayimba bintu bya ddadi. Nga Hellen Lukoma ebintu bya ddadi byonna obiyisizza bwe. Kisinziira bw'okitwala. Ebintu bya ddadi bwe twatukulanga mami yatugamba ebikopo bya ddadi, entebe ya ddadi, temukwata ku saati za ddadi bw'okitwala oti. Ebintu bya ddadi. Nze nkubira akayimba abantu bange, nze nali ntegeeza bikopo bya ddadi, masuuka ga ddadi, temukwata ku masaati ga ddadi. So si bintu bya ddadi bino biyisa. Kisinziira ky'olabye naye nze simanyi. Omwami tumulabye wali ng'ogenda omuliisa keeki. No kakisi ne kalo. Omwami wange simulwanira. Wange. Atya kamera. Ate bange si cerebu, bange muntu as a normal person. So really, he has no reason to be in the camera. For what? Tebamusasula, mumusasula. Buli omu wedde akuba akamana gaba nange Hellen ayise bwere. Ate bwe sitayita bwerere batutonda bwerere batonda n'engoye. Ani yajja n'engoye? Kati mugume mulabe ekyatondebwa. Bale banyo mwami Kifampa yeka yayina olaba ekyatonde.
leka nkubuulire love teriiko art ebyo mugamba waliwo n'abakyala ab'ebika abali mu bufumbo waliwo abantu ab'ebika abatalina mpisa abantu ab'ebika abatta bannaabwe so really tekinaako judgment it is what it is kyenjagala kyendi wano we tuliwa tuli Naalya Attitude Lounge ekifo bakita Attitude Lounge ng'oyambuka e Naalya after Oryx kabala kalungi osobola okujja n'onywerawo n'onyumirwawo kabala kaffe mujje tukole ssente okakubira akalango olina musheyange nedda ninawo birthday naye nga mpita abantu bajje batuwe ku ssente wakoze ebbala nkugambye akabala bakita Attitude Lounge e Naalya ng'oyambuka ekigende kyali wajjala on your right oba okalaba kunywa gy'onywamu Hellen ebbaala eno togenda ginywa tokisusa sinza asinga okunywa ndi mukyala musiraamu amannya agange bampita Hella nasiramuka nywa soda n'ebiddirira ate sigudde eddalu so sinywa nnyo naye n'amazzi nga nywa nnyo nsobola okunywa lita nga 5 yes oli mukyala musiraamu wasiramuka naye wakoze ebbaala munaye tulina okolera abaana future is future it doesn't matter where money comes from as long as abaana balina future naffe tusurvivinga mwagala musange ku makubo half of the bala gwojenywera nedda taata gwayogedde gwalowooza endowoozayo entono bwerowooza you can call me Lukoma eno birthday nagikoledde taata nze agyekoledde ndi mukyala mukozi nkola music nkola movies aman actress ntunda engoye z'abaana kifampa birthday nze agyekoledde birthday nze agyekoledde lwa kizibu nnyo okukikkiriza kubanga bakyala bamwe temubawa ssente taata nze yagyekoledde kubanga mwabamwe mubawa mulowooza n'abalala babawa nze yagyekoledde nga Hellen Lukoma ndeka kulimba naawe eyo endowooza yo entono gy'oyina naye eyange nga Hellen Lukoma ndi muyimbi nkola ebivulu nakuba bintu bya jazzi aman actress nina movies nyingi nnyo ku TV ntunda engoye z'abaana nze ng'omukyala nenkoledde birthday era nsobola okwekolera ebirala naye tekigaana mwami wange kunyongerezaako yagikoledde mu kutunda engoye z'abaana mwe wajja olugoye lw'omwana n'olwambala oyagala kunvuma ng'ozze n'onywa ebyokunywa byange eby'obwereere n'olya n'emmere yange ey'obwereere tobijjaamu kubanga taata I am a fashionista. Okay, oli fashionista obadde walina boutique wakolako ne gundi shows nga bazita Genesis. Yes. Wabuuse okuva mu fashion nodda mu bbala mu alcohol nedda taata gwakyogedde naye nga sinaba kikonfaminga nze as a fashionista yes I sell clothes and I do clothes but it's also good to invest olaba nga naye bw'oli mu TV mu journalism it is very good to invest kubanga okolera mulala yes obuulirira ffe oba obuulirira bayimbi banno n'abalala naye naawe obaddemu mu investinge sente muzikwata mufune muziteka zizaale yes naye ezizo bakuinvestingamu oba byonna ndi mukyala wa mukisa I am blessed. Blessed. I am. Watugamba okola ki? Ndi muyimbi, ndi actress. Wakola ki? You was what? Sikitegedde. Simanyi kyogedde naye nga kyo kyekyo n'abaana nnina. Sikyo mwaba kyogera. I am Hellen Lukoma. Sweeter than? You can call me Lukoma. Reason being, sweeter than Hoko. Leka nkubuulire omukyala gwe bawa yeesiimye kubanga omukyala gwe basanga ayina gwe bawa. Yes, so ninawo kye nnina tekiba kibi nnyo anka okwongerako gwe mukyala wo tomuwa. Simanyi oba omuyina ye omuyina. Aweebwa yowa omukisa. Kati wale essali oliko saawa zino mmwe kati mugwe oli mu ssa ly'aba ex bonna baafa. Ex yani. Tolina ex? Simuwuliranga nako. Tobeerangako na ex? Nga waawa. Ave yajja alaga obukakafu. Ex. Abakyala nadawa serebo bajja kwanjula emyaka gyabwe. Nze si akwanjula myaka gyange, I'm 40 plus. I could be 60, I could be 100. Abakyala bangi we tubagamba emyaka emituufu temugikkiriza
so mukitwale nti I could be 50 and 60. I'm still young and forever young. Ate mukama awe emyaka abo bayagala bakaddiwe kubanga Katonda akutwala ku myaka 2 oba olabi naye Katonda akutwala ku myaka nga 210. My friend, it's power. So I am 40 plus. Abakweka emyaka tulina nawe okweka emyaka tokisussa mwagala gyaki munaatuwasiza okwo kyenjagala okwebaza mukama nga mpeza emyaka 4 plus is the fact that ampadde obulamu, ampadde emikwano, ampadde bazadde bange, ampadde abaana, ampadde ekirabo ekisingayo mu bulamu, ampadde abaana, ampadde omwami. Olubuto Lwa nduyina luzadde 2 ate nkyayongerako simanyi lwaki mulubuuza mwagala nkole ntya. Katonda bwe yantonda nange ndi muntu akantu kavuddeyo mukakkirize nze nkyazaala fertile it is. So fertile. Ate mukisussa mwakomyawo. Kakati ekisembayo sina muna lusasula temulusasula. Tewali birthday gye nali mbaddeko nga mami taliiwo. Olunaku lwaleero mami simulabyeko. Mami taliiwo kubanga alina abazzukulu. Namutwalidde abazzukulu. Alina abazzukulu mami yatu celebrate. Nakulabye ng'otaddeyo video ya daddy n'ogamba olina ebigambo ewarekerezaako ng'olabika nti omisinga nnyo daddy. Rest in peace. Yeah. Ffenna ng'abantu twafiirwa be tufiirwa mu corona oba si corona naye omuntu bw'ajja n'abeera nammwe n'agenda era embeera ebawo. I do miss my dad naye tuliyasanga wandi.